Essuula ey'omusanvu. Bw'atyo Mukama Katonda bwe yandaga, era laba, yabumba enzige ebimererezi nga bitanudde okumera, era laba, byali bimererezi okukungula kwa kabaka nga kuwedde. Awo olwatuuka bwe zaamala okulya omuddo ogw'omu nsi ne ndyoka njogera nti, Ayi Mukama Katonda, sonyiwa, nkwegayiridde, Yakobo anaayimirira atya? Kubanga mutono. Mukama ne yejjusa olw'ekyo. Tekiribaawo, bw'ayogera Mukama. Bw'atyo Mukama Katonda bwe yandaga, kale, laba, Mukama Katonda n'ayita abantu okuwakana n'omuliro, ne gwokya obuziba obunene, era gwandimazeewo n'olukalu. Awo ne ndyoka njogera nti, Ayi Mukama Katonda, lekayo, nkwegayiridde. Yakobo anaayinza atya okuyimirira? Kubanga mutono. Awo Mukama ne yejjusa ekyo, era n'ekyo tekiribaawo, bw'ayogera Mukama Katonda. Bw'atyo bwe yandaga, kale, laba, Mukama n'ayimirira ku mabbali g'ekisenge ekyazimbibwa n'omuguwa ogugera, era ng'akutte omuguwa ogugera mu mukono gwe. Awo Mukama n'aŋŋamba nti, Amosi, Olaba ki? Ne ŋŋamba nti, Omuguwa ogugera. Awo Mukama n'ayogera nti, Laba, nditeeka omuguwa ogugera wakati w'abantu bange Isirayiri, siribayitako nate lwa kubiri. N'ebifo ebigulumivu ebya Isaaka birirekebwawo, n'ebifo ebitukuvu ebya Isirayiri birizisibwa, era ndigolokokera ku nnyumba ya Yerobowaamu n'ekitala. Awo Amaziya kabona ow'e Beseri n'atumira Yerobowaamu kabaka wa Isirayiri ng'ayogera nti, Amosi akwekobedde wakati mu nnyumba ya Isirayiri, ensi teyinza kugumiikiriza bigambo bye byonna. Kubanga Amosi bw'ayogera bw'ati nti, Yerobowaamu alifa n'ekitala, era Isirayiri talirema kutwalibwa nga musibe okuva mu nsi ye. Era Amaziya n'agamba Amosi nti, Ggwe omulabi, genda weddukire mu nsi ya Yuda, oliire eyo emmere, olagulire eyo. Naye tolagulanga nate lwa kubiri e Beseri, kubanga kye kifo ekitukuvu ekya kabaka, era ye nnyumba ya kabaka. Awo Amosi n'alyoka addamu n'agamba Amaziya nti, Nali siri nnabbi, so saali mwana wa nnabbi, naye nali musumba era musalizi w'emisukomooli. Mukama n'anziya ku mulimu ogw'okugoberera ekisibo, Mukama n'aŋŋamba nti, Genda olagule abantu bange Isirayiri. Kale nno wulira ekigambo kya Mukama. Oyogera nti, Tolagulanga ku Isirayiri, so totonnyesanga ku nnyumba ya Isaaka. Mukama kyava ayogera bw'ati nti, Mukazi wo aliba mwenzi mu kibuga, ne batabani bo ne bawala bo baligwa n'ekitala, n'ensi yo erigabibwa n'omuguwa, naawe kennyini olifiira mu nsi eteri nnongoofu, era Isirayiri talirema kutwalibwa nga musibe okuva mu nsi ye.